kwebale nyo Joshua Musasizi Nsubuga omulabi wa BBS Terefayina kyennyinza okugamba ekiseera kino akakiiko k'ebyokulonda wano mu disitulikiti y'e Serere kamaze okulangirira mutabani w'omugenzi kati Okabe ng'ennono ye Emmanuel Mutingi waka w'ekitundu kino ekyokubeera omubaka wa Paalamenti asobole okukiikirira abantu olunna debuterevu migeri ya kitaawe oboolyawo atwalira olugendo lwa kitaawe asobole okukolera abantu mu kitundu kino eky'e Serere ebyo byaleka oboolyawo tamaliriza. Emmanuel Mutingi ono munnakibiina kya NRM ng'ekibiina kya NRM kyagaana okumuwa kaadi ne basalawo okugiwa Philip Ochol era nga mu kuvuganya kuno ebiranye okusinga ebadde wakati wa Philip Ochol ne Emmanuel Mutingi. Akakiiko k'ebyokulonda kakakasiza Emmanuel Mutingi n'obululu omutwalo gumu n'ekitundu mu 638 so nga munnakibiina kya NRM Philip Ucho afunye obululu omutwalo gumu 132 mu 6 nga n'olwo kitegeeza Emmanuel Mutingi yagenda okubeera omubaka wa Paalamenti ow'ekitundu kino era ng'ekirindiriddwa okulayira mbutongole oboolyawo atandika okukola ku bizibu ebiruma abantu ab'ekitundu kino. Ekitundu kino eky'e Serere kikyalina okusomozebwa kungi nnyo, ebyenjigiriza bikyali wansi, amazzi matono ddala, amasomero gali wala so nga n'enguudo zikyali mbi. Kakati n'ebyo Emmanuel Mutingi mutabani w'omugenzi Patrick Okabe oboolyawo byebimuku ebyo byatunuulidde okulaba nga ayamba abantu mu kitundu kino eky'e Serere okukola ku bizibu ebyo ebibaluma olwo nabo basobole okweyagalira mu ggwanga lyaffe Uganda. Joshua Musasizi Nsubuga ebyebimuku bitonotono byenyinza okutegeezaako mpozi okutegeezaako katono akulira ebyokulondesa mu kibiina kya NRM Dr. Tango Doi agambye nti okulonda kuno bakuluuzinza embonga ba NRM naye ng'oboolyawo entalo ze babadde nazo mu kibiina kyabwe ng'abakulembeze ba NRM kye kibaviiriddeko okuwangulwa mu kalulu kano. Mu kunoonya akalulu mu kitundu kino tetulabyeko nnyo bakulembeze ba kibiina kya NRM nga banoonyeza oyo akwatidde ekibiina kino bbendera ng'ebyo oyinza okugamba nti bye bimu ku ebyo ebiviiriddeko NRM okuluuzinga akalulu kano. Okujjukizaako katono kano ke kalulu NRM keesoose okuwangula mu by-elections zonna ezizezikolebwa so nga by-elections zonna bitundu eby'eggwanga ebyenjawulo ezikoleddwa NRM ezeziwangula. Ku mulundi guno Emmanuel Mutingi abadde yeesimyewo nga independent asobodde okumegga ekibiina kya NRM. Nze Zubairi Luwalira mu district eno ey'e Serere. Zubairi Luwalira, simanyi oba osobola okumpulira, osobola okutuwako statistics katono. NRM afunye bumeka ne ANT Ali Salaso afunye bumeka mu kulonda kuno? Muganga. Tumufunye bulungi, tasobola kutuwulira waali olwa maloboozi agava eri naye tukita